Abantu bawano bategeera kye bayita politics. Ebyobufuzi. Abantu bawano mukimanyi nti ebyobufuzi bino bye mwogerako, waliwo abantu abali mu makomera nga bayawukana ne bakyala baabwe, abantu nga tebalaba baana baabwe, abantu nga bizinesi zaabwe zaafa, abantu nga baziika abantu, abantu nga balina abantu abalema abalemalira mu bino bye muyita struggle, ng'abantu abo balina. Do you know that politics is a matter of life and death, that politics determines the type of life we live, that politics determines the cost of living that we have? The 18 nze we nategeera nga opposition ya wano tekyali serious, kwe kuleka Museveni. Well- Muli mu kuvuganya kwogera luyayi na kwogera luzungu, muli mu kutubuulira mwenge nanjaga. Uganda esinga Brazil. Brazil tenywa njaga. Eryato. President kibwano, omanyi nga bapresident abanywa omwenge mu nsi be basinga obungi? Abafuga Amerika tebanywa mwenge, tebanywa wine. Banywa. Be basinze okufuga obulungi. Don't take us into ekisinga okunuma, All right. people No, no, think politics. Kakana. Mugende No, tulinga abafumba emmere. Waliwo afumba omuwumbo gw'emmere maama gy'anajjula, nebayo abaana abeefumbiriza buno obutamutamu. You see, you're losing- Tuli ku butamutamu. You're losing your Tuli cool. ku mmere. No, the challenge is you're Omusajja afumba muwumbo gwa mmere gwe muli butamu. But can you calm Bwakwezanyiikiriza. down, sir? Omusoga agweta mulaalo, bali kufumba omuwumbo gw'emmere gwe bajja okwiwula. Bano bali mu mulaalo, omulaalo omere naava okufumba omulaalo, bwava yamala yajja ku kiwulo bamwiwula ali emmere. Mutindo TV, the best online TV.